Kenzo oluvannyuma lw'okusisinkana muwala we Essanyu lye layika lijja kweyongera ddala. Kati nno kati Eddy Kenzo yasobola okubanga asisinkana sisita we gwe baayawukana naye emyaka abiri emabega, Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, mwena mwena mwe balinnya okwekubira ku PROJOURN Media TV, mukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Gwe nga gwe mulundi gwo ogusoose okubanga ofuna amawulire ku PROJOURN Media TV, hitting a subscription button eri awo wansi, bw'omala ohitinga notification bell tusobola okubanga tutambulira ddala bulungi nnyo. Eddy Kenzo y'omu ku bannayuganda abazze bafuna ebintu ebirungi over the years. Buli mwaka wakiri mu mwaka abamu n'ebintu nga 10 ebajja bijja bimutuukako nga bintu birungi, things of success. Emabegakawo Eddy Kenzo yaliko ku billboard ya New York Times, twamulaba ffenna. Eddy Kenzo oluvannyuma lw'okumala omwaka mulamba emyaka 2 nga talaba ku muwala we Rema Namakula yasobola okubanga amukkiriza okulaba muwala we. Nomination za BET, yawangula BET, eyo byonna bize bibaawo. Naye Eddy Kenzo ne gwe twogerako, ffenna tukinajjukirwa nti Eddy Kenzo embeera gye yakulya muzinnungi yafiirwa bazadde be ng'akyali muto. Eddy Kenzo azaalibwa mu famire y'abantu bataano kusaidia taata we. Famire y'abaana bataano kusaidia taata we. So oluvannyuma lw'okufiirwa bazadde baabe, Eddy Kenzo bajjira ku streets, story mugimanyi bulungi, kwawangalidde ebbanga ddene. Yali ne muganda wo ku streets zino, naye olw'okubanga abo bali ku street ng'embeera ya street ogimanyi, basobola okubanga bafuna omukyala wali omukyala gwe baakwasa sisita waabwe omuto, yali muto wa Eddy Kenzo era nga ye muto wa Eddy Kenzo, nakati basobola okubanga bamukwasa oyo omukyala abeere ng'akola ky'abeeramuko naye bo bagende bapamba ne life ku street. Life ya street mugimanyi, mwe abakulindeko mu ghetto, abali Oman, bani Dubai, mwena mwine embeera gye mwayitamu etaali nyangu, embeera y'okuswiti mugitegeera ku mwana omuwala teba nyangu. So Eddy Kenzo ng'omusajja omutegeevu ffenna we mumanyi nti Eddy Kenzo ategeera nnyo, yasobola okubanga bafuna we bateeka sisita waabwe omuwala omukyala gwe baakwasa sisita waabwe ali awo Katwe awo sisita waabwe babeere okumala ng'omwaka mulamba. Oluvannyuma lw'omwaka mulamba ndowooza embeera teyali nnungi eyo omukyala. Eddy Kenzo agamba nti omukyala alayika yali abonyaabonya sisita waabwe n'addukawo n'agenda kuswitinyeranika okweyiya. So okumala eryo ebbanga lyonna emyaka nga 2 Eddy Kenzo abadde ajja anoonya sisita we. Oluvannyuma lw'okufuna ennyumba awo nga ndowooza tutandise okukwata akasente akuba akapiira ku lubiri, yasobola okubanga afunayo akayumba. So bwe yafuna akayumba, wafuna address w'abeera, wafuna ennyumba w'abeera, atandika okunoonya sisita we asobola okubanga amuzza atandika okubeera bonna. Mumanyi kye bayita omusaayi, nga sisita wo ng'alina gy'ali nga gw'ofunye w'otereredde mubimanyi, mutandika okusika kikulumiriza sisita wo omuto. Mwaba mujja e Masaka ne mmuleeta mu kibuga, mwadduka naye okuva e Masaka ne mujja naye mu kibuga ate nga ssaawa zino yaabonana. So Eddy Kenzo asobola okubanga atandika okunoonya sisita we n'amunoonyeza ddala n'amubula. So over the years abadde aza anoonya sisita we nga tamulaba. So Eddy Kenzo abadde ajja ayise ebiranga anoonya sisita we nga mumpolampola anoonya sisita we, naye kyamugye biri ku mutwe nti omukyala bulijjo gw'abadde agulako ebintu awe Katwe ng'atu alina ebintu by'atunda ku kkubo e Katwe awo, kyagenze okuzuuka oluvannyuma nga ye sisita we owaddala. Eddy Kenzo saawa era saazi we njogera amasanyu g'alina teryayinza gageraageranya na kintu kirala kyonna, kuba Katonda alina engeri gy'akolamu ebintu bye. Omukyala bulijjo gw'ogulako ebintu oba wali wamukuba tteke ogenda oluzuula oluvannyuma nti sisita wo gwewakuba tteke oba wali wamweyisizaako bubi. Abasajja abakwanakwana olaba okwana sisita wo. So twegendereze engeri gye tweyisaamu ebiseera ebimu. So Eddy Kenzo yagaanye okwatukiriza amannya ga sisita we, yagaanye nti tali yet ready for public, tanatuuka kukola kikulabika mu public, naye era ng'ajja mutulaga wanaaba atuuse mu mbeera nga naye akkiriziganyiza kwa sisita walayo katakyagala kulabika mu public. Bumanyi ffe abannamawulire nga tumunoonya ate nga tugenda kuba tumufuna, tova ku PROJOURN Media tugenda kuba tumufuna tumukuleetere wano butereevu wano PROJOURN Media TV, osobola okubanga nawe omwerolerako n'amaaso olabe nti abasajja bakuba haso n'ebiseera ebisinga bw'okuba haso ng'abooluganda tolinawo, wabaawo ekintu ewaluka piisa akabula, obanga azannya pazo kati nga waluka piisa akalina okugattako akabula kusoka piisa ako. Eddy Kenzo bina byabadde atuuseeko BET, alina omineeti ewa bamukwatidde ecot diva, azimbye amayumba wa, naye waliwo piisa ebadde emisinga okugatta life y'okubeera complete.
family ndoza watch tegera gwali PROJOURN media tv ekintu kya family kibadde kibulawo nendoza kat life ya Eddy Kenzo eri complete sister ya solo kubanga oluvanyuma lwa birthday ya maya yabera ko ne muwalawe mukijukira bunje embozi twaji bawano yabera ne muwalawe amaru musuza gwa badamaze emyaka ebiri nga tamulaba era mabega kao basolo kubanga ne aba muwa demo abere ko ne tata wendozo laba peace western talk okwe connectinga zoka peace ze connectinga zoka kati mukubera ne muwalawe ndoza katonda bwe yasikide sister we ni sister we naye nasolo kubanga basi sinkana era kati bemanyi bulungi gwoli PROJOURN media tv kofunaga na maulide mutere kwa sawa zino gwe ungo ina business yo ngo yagala kulanga business yo ikule speed speed gwe oina YouTube channel ikule merefe ouli ya subscribers tebajja to contacting gwe tuli ku WhatsApp zine number wa manga 0703 259666 oba 0702 079551 contacting wa yo YouTube ikule merefe gwe na kulaba nganera efunya amanyi wano PROJOURN media tukole bintu bingi nyo tukwate mikolo bichichi gwata na subscribinga gwe gwe njogera konga gwe mrudi gwe okusoso okubanga obera ku PROJOURN media tv akapesa ka subscribe kali awo wansi bomalo ka subscribinga okubera ku line yemu naffe kuba masawo Eddy Kenzo tugenda kuba tufuna sister wetu buli sister we yani yani yalitana bera set ekiyinza omulembesa okubera set sawa zino ofo public aizo kubanga engeri jabadde ku street obulaika abadde yeyiyo obulamu tebubadde bulungi omuntu abadde atunda obudaala ku street manyine KCC we bayisa esaawa zino KCC ng'ejayisamu abatunda kwewe bali w'enguudo awo Eddy Kenzo so ndoza ya side nze naga nti kasooke mutereeze asobole okujja mu public nga ali appealing nga sister wa celebu so ekyo yensonga eriwo so gwali PROJOURN media nga tona subscribinga njagala osubscribinge kati buna subscribinga tugenda kuba ogenda kuba otambulya pesi yemu naffe ate bwomala osubscribinga tokoma ku subscribe just bwomala osubscribinga njagala ohitinga notification bell bwomala ogihitinga ogenda kuba ku pesi yemu naffe nga kyendeeta nawe obeerako emboozi nga nawe obeerako live nga kati saawa zino woliko essaawa zino mu emboozi obaako commentinga pozi katono nnyo maaka maaka nkutumidde kwe balinnyo okwekumira PROJOURN media tv na kandi farida kakinina Winni na muli na chirija komendi zonzi labida dala ya dezimu nsongo vusisola zi isamu kama na chirija nkulaba kuhuli nyo PROJOURN media tv okolo mlimu kwa amani nyo era gwatana subscribing chocho njika achitiza nyo likinga, sharinga, commentinga mwebale nyo mwebale dala.